biri bya kkooti oda bo tebabiriiko, bo bagamba bali waggulu w'amateeka. Ani n'ente zange, embuzi abalaalo baabagobayo, endala baazirya, kati tekuli ayinza okuapproachingayo ekifo, kati bo baakiwamba. N'oludda olulala lwe baali tebakireeminga bagamba nti nabo baagalanalwo baagalanawo kulutwala. Abantu bange batonotono abadde bakyaliwo bagambye nabo mu wiiki emu bbiri balina okuvaawo. Kati omulanga ngukubira Prime Minister Nabbanja atunule mu nsonga eno nga bwe yatunulako ku byakyankwanzi. Era ebirimu RDC ayagala okundeetera obulabe, anyaga ettaka bansibe oba nfwe balyoke banyaga ettaka. Okiwulidde? Era kati ndi mikono ya Katonda. Abantu abalina ozimplimentinga ojja kwesanga nti head of security wa district nga RDC nga be balina okumakinga sure nti zino court orders zikoze ki zikiliyalingiddwa. Obuzibu bwe tulina nti ebiseera ebimu ensonga zimu zine zibeera mu kkooti, ojja kwesanga ngaba RDC nga nabo bazenyigiramu nnyo. Kati omuntu bwafuna court order kifuuka ekizibu ennyo ogitwala mu district oba DPC najimplimentinga, kubanga DPC ye kenyini bw'aba ayagala clearance ayina okusookerawa ewa RDC. Kati weebwa obuzibu bwe tulina